ezimu ku keeki ze nakola ndowooza abantu abasinga kwe basinga okumanyira yali keeki yali yante. Ezimu ku keeki ze nasandikirako kukola ezini mu kategori ng'eyo ng'ate nali sigikolangako naye ebintu ng'ebyo ebyo bye tutya ate bwe tubikola ne tubigyayo bulungi bitufuula ab'enjawulo n'okustanding out mu business n'okusobola okulaba nga ebyo bye tukola bitufuula ab'enjawulo. So ebintu ebyo byonna byonna okutwaliza wamu binfudde ow'enjawulo n'okubanga buwondeetera keeki yonna oba ya kizimbe oba kyaki oba Nambole Stadium oba kizimbe kyennakivubo nze nkugamba ogambye eta pulaani ya keeki y'ekizimbe ekyo ndaga ekintu kyengeno okukola nkuwa ebbanga ne nkugamba munaku bbiri munaku ssatu egenda kuba ewedde ate ne nkujjira ekintu ekyo nga bwe kirina okubanga kibeera